Oluvanyuma lwa Uganda okufuna eddagala erigema obulwadde bwa Covid19 ekika kya Pfizer, leero minisitule y'ebyobulamu ng'eyita mu kitongole ekivunaanyizibwa okugema abantu, balangiddwa olunaku lwa bbalaza lwa wiiki ejja okutandika. Enteekateeka y'okuli ku baana Uganda. This exercise in Kampala is going to start in the form of campaigns from Monday, and we are going to announce details later. Abantu obukadde 5 okwetoloola eggwanga mmano mulimu abalina endwadde z'olukonvakoza n'abakoze emyaka ebagenda okusooka oganyula mu nteekateeka eno. We are targeting people who are at the highest risk of severe disease and death. These are the people who constitute about 5 million people I'm talking about. Byekakasiddwa mu kwanaga w'enteekateeka zonna mu UNEPI, Dr. Alfred ali mu nsinkano gy'abadde munomyuka Mufti Sheikh Muhammad Ali Waiswa e Kampala Mukadde. Ensinkano eno egendedwamu okuyamba ku minisitule y'ebyobulamu okukunga abantu okwetendeka okugemebwa Covid-19. Alfred ali ku lwa UNEPI alambuludde Sheikh Waiswa enkola ez'enjawulo zigenda okuyitibwa mu kulanga bannayuganda bonna bagemebwa. Yakiikidde Mufti nga emyuka w'okubiri Sheikh Ali Waiswa asiimye abaminisitule bakafe gwe bataddemu okujjanjaba abantu. Eri abasiraamu mwenna ne bannayuganda bannaffe mwenna abalala, kubeera nga tujjumbira nate, kubeera nti tetulagajjalira okukubibwa obuyiso buno obututangira okukosebwa n'ekirwadde kino. Ati RCC wa Kampala Wudu Hussein yanyudde enteekateeka zinagobererwa okulwanyisa abasuula ebibaluwa n'ab'ebijambiya. Mu nsinkano gy'abadde munda muli okw'ofiisinakasira ategeeza nti buli asula mu Kampala waakufuna kadi eraga w'asula obutasooka mu myezi ebiri. Tubawadde myezi ebiri okulaba nti mutuukirira ba LC zammwe babafunire village IDs. Ategeeza nti kikakala ku buli muntu yenna asula mu Kampala okufuna kadi ekyali emwogerako obutatawanyizi babe b'okwerinda. Asula mu Kampala alina kubeera ne village ID eraga nti awaali wapangisa oba weyazimba oba wabeera. Okusanga ng'otulaga national ID yokka tekijja tuyamba. Ebyo nga bitya amyuka ssenkulu wa kesi engini ya David Luyimbaze ategeeza nga bakoze enteekateeka y'okendeeza omujjuzo gwa takisi mu paaka ez'enjawulo okusobola okutangira okusaasaana kwa Covid mu Kampala. Agambye nti baakutandikira mu paaka empya nga bazeezimu ku mmotoka mu paaka ey'omu kisenyi. So twagala kulaba nga tugeza okulongoosa mu ntambula y'emmotoka munda mu paaka n'okendeeza omujjuzo at the same time. Emmotoka zisobola okwetoolola amangu n'okufuluma paaka n'abantu tusaba ze batambule. Okwogera nabadde mu kulamula paaka z'emmotoka ez'enjawulo mu Kampala okulaba embeera. Mwesirimu azokedde mu y'omukisenyi ng'asiimye abaayo olw'okukola nga biwadde amabanga. Balina ne space endala gyetusobola okuteeka mu stage endala. In fact stage zetwagala okufulumya mu taxi park tugenda kusola mu kisenyi because you want your space. Ssente wa paaka y'omukisenyi damulira azimye enteekateeka ne labo byetegefu okutambula nayo. Ebanga enteekateeka ya kulembezi wa kibuga nga weeri ffe nga abakisenyi taxi park tujaaniriza. Disani Mutyaba, nebuyondo William, bakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV.